No overthinking Julian and Yonda. Chokunywa chosaba chendeta. Sivan kuiga you make me a hunter. Figure it up for chupa ya fanta. Kwe gomba, kwe ndota. When your body there was a fire. The way you shake your body, the way you rock your body. Me like the way you shake your body. Please don't stop, keep on non-stop. Hey, say come over, come on. The way you wind up, get you want to. Buy who's up, say the man is up. She a cock it up, baby non-stop. Keep whining, whining. Oh, life for nobody. Put it up, the way you wind up your body. Okay, how are you, ladies and gentlemen? You okay? Sure? Mukube mwakafaananyi nga nze ndi musomesa nandibadde musomesa waaki engeri gye nzizeemu wa biology lwaki si art. Okay, ladies and gentlemen, boys and girls, abatwala ku mpeo za Bukedde TV. My name is Fantasy Lorenzo Rwakabyoloku TV, and I'm here to present to you Kavubu Kampaga. As usual, tutambula masomero nga bulijjo bozengo tulabulirwa kuno kuva ku saa 8 okutuusa saa 9 nga tugenderwa kyaffe kulaba nga buli mwana wa Uganda abeera mu ssomero mu mbeera yateekeddwa okubeeramu n'asobola okubeera ng'asoma nga bwe kyetaagisa oba nga bwe kirina okubeera. Olunaku lwaleero tusinzidde wano ku Mugezi secondary school egisangibwa Ekisubi tugenda okutuusizaako puroguramu olunaku lwaleero naye nga tulina bannaffe aba Light High Seguku nabo batweyunzeeko bulungi nnyo okubeera nga tutambuliza puroguramu olunaku lwaleero. Tugenda kutunuulira empisa ezisiibuse mu bayizi ensangi zino empisa zisiibuse nnyo ate abasomesa bagamba balemeddwa okugunjula abayizi lwa nsonga gavumenti etaddewo amateeka amakakali agabakugira okubeera nga bagunjula abayizi buli wamukwatako omuyizi ajja kusibira ku poliisi alope. So mpisa zisiibuse nnyo ensangi zino tugenda kumanya ki ekikireese na ngeri ki gye tuyinza okubeera nga abayizi ffeffe nnyini tweterezaamu okusobola okubeera nga tusomera mu mbeera gye tuteekeddwa okubeera nga tusomeramu. I told you my name is Fantasy ngenda kwanjulira ba honorables bange benno olunaku lwaleero tubamanye bulungi ate oluvannyuma tubeere nga tusobola okubeera nga twogera n'omuntu gwe tutegeera. Nja kubasaba mutuule wansi my audience nyanjule ba honorables baffe. Nina mu kanyomero akasooka ngenda kubeeramu n'abantu ba mirundi 3 era nga okuva ku Light High Seguku ninayo omukulu Mugwanya Benon asituke mumulabeko mukubireko mu bugalo. Benon yoyo agenda okubeera nga tuwa ensonga ze. Kakati Mateeka Henry naye mweteefuteefu okuva ku Mugezi secondary school yoyo. Then Namudu Lilian era okuva ku Mugezi secondary school abo ku side eyo bagenda okubeera mu kanyomero kafe akasooka. Ate side eno ekyemmanga waliyo Nanchinga Betty okuva ku Light High Seguku yoyo gwolabaawo. Ate nga kwotadde ne Tusenvula Caleb okuva ku Mugezi secondary school. Then Mutebi Savia is it the correct pronunciation? Savio. Oh, Mutebi Savio yoyo kuva ku Mugezi secondary school. Abasigadde nja kubeera nga mbakwanjulira gye tunaaba tulaga. Otherwise, ladies and gentlemen, ku side wano ninawo omukulu akulira projects z'abavubuka mu WHCD youth coordinator akumanyiddwa nga Mr. Akolerwa Ronald. Abazze balaba ku program zino bulijjo ndowooza mutegeera. Ate ku side eno nina omusomesa okuva ku ssomero lino lyennyini eryatukyazizza amanyiddwa nga Madamu Nakijova Florence agenda kubeera nga y'omu ku mugenyi omukulu abagenda okubeera nga bawumbawumba ensonga ezikwatagana ku lukiiko olunaku olwaleero. Ate ngenda kutandika ne Benon okuva ku Light High Seguku atuwulire kikyalowooza ku mulamwa gw'olunaku olwaleero. Mbasaba mukubira obugala afune akazindaalo kano kennyini atuwulire kyagamba. Thank you Benon. Erinnya lyange nze Mugwanya Benon nga nviridde ku Light High School Segugu era nga twala omukisa guno osooka okubaza Mukama okutuusa ku lunaku olwaleero nebaza ne Bukedde TV okuwamu naffe okuweereza programu eno wamu ne WHCD okutuleetera omulamwa ogwaleero ogugamba nti empisa z'abayizi mu masomero zisiiwuse nnyo era bo ng'abayizi bakoze batya okuzitereeza. Tuli Fernando ku ekyo abayizi kansookere naddala ku nsonga eno wammanga okubeera nga beewala eddiini oba eddiini zaabwe okubeera wala n'eddiini zaabwe. Okugeza abayizi abasinga bagenda ne baagala nnyo eddiini ez'enjawulo ne balemera okwagala oba Mukama Katonda waffe
atengera mwe muva amagezi gonna wamu n'empisa berekereza bakoze nnyo bingi ebibasoomooza empisa okugezanga okulwana okola ki so nga ate singa baba beesize Mukama baba bayinza okubeera nga bakola ki balwanisa ebyo ebibatuukako ffe ku ssomero lyaffe gyenva omuyizi yenna balema okugoba fiizi oba okugoba gundi naye ne bakugoba bayibuli olwaki bayibuli empisa esookera ddala era ekyo kyonna kibakuutiriza mwenna abayizi abali wano bayibuli kiringa z'empisa kyenyiza otwala ng'empisa eyandibadde esookera ddala number one priority you understand nga nkeoze ensonga ey'okubiri ku lw'okuloka obudde kuno abayizi nyongera okubakubiriza okwejjunira ebibiina ebyenjawulo mu masomero okugeza mbadde musanyufu nnyo wano wensanze nkoba Zambogo nze jemba ku ssomero lyaffe nze ssentebe wa Nkoba Zambogo era nga ekibiina ekyo kyateekebwawo okubeera nga kikuuma empisa era nga n'oba ogenze oba mu ofiisi yaffe certificate yaffe eriko ekigambo wammanga empisa kintu kikulu nnyo mu kibiina ng'ebyo ebibiina biteekebwawo mu masomero okubeera nga bitaasa empisa ez'enjawulo omuyizi yenna ayinawo aba akyeyuniiriddwamu oba okubeera nga akyeyuniramu skills z'abayize tasigala kyekimu okubeera nga atambuza obulamu bwe mu ssomero empisa nnyingi nnyo embi eziri mu masomero okugeza okulwana weebuuza okulwana kuva ku ki kino ngenda kitera ddala kubasomesa abasomesa abasinga tebalaze mpisa oba tebalaze kitiibwa wakati bo n'abayizi be basomesa abasomesa bakwana abaana ekyo kyo tojja ku ekitiibwa tekijja kubaawo nze nga ndi muwala ng'onkwana onsuubira okuwa ekitiibwa nga ndi musomesa ate nga okubeera nga okwana omuyizi I think that's sexual abuse ogumuze mubi nnyo mu masomero era nga nyongera okukubira abayizi okukuutira abayizi abasomesa abayizi awamu n'abasomesa mu ssomero mwongere okubeera nga ku miramwa gyammwe n'okubeera nga mumanya ki ekyabaleeta mu ssomero nga nsembera ddala kansembe n'okubeera nga kuutira abayizi bino ebifo wammanga okwenira ebibiina ebyenjawulo okugeza nga Nkoba Zambogo okuumanga empisa mu masomero n'okubeera nga bayambibwa mu ngeri emu oba endala wamu n'okwekwasa Mukama Katonda nga first priority yaabwe neyanza nnyo neyanzeka owekiddako abadde ki tukyagenda mu maaso ne program Kavubuka Mpaga endowooza za Benon tuziwulidde bulungi ekintu kyasinza okuteekako essira kwekwasa Katonda for sure ne bajjajjaffe baalugera mutya Mukama amagezi mwe gasookera ndowooza bonna ekwata ensonga za Benon ojja kusobola okubeera ng'ogenda butereevu mu maaso kubanga mu butuufu atalina mpisa tosobola kumalako ne duniya abasiraamu tugiyita duniya naye it is society tosobola kumalako na society ne bobeera mu ssomero ne bobeera wabweru w'essomero katugambe ne ku mirimu gye tukolera singa njolesa empisa embi Kamoga ayinza okunyiigira oba sakka ku kamera ne bagamba ati tujja kukola na fantasy ayina empisa embi so weekwata ensonga za Benon kijja kutwala maaso katufune Mateeka Eric okuva ku Mugezi Secondary School Kyalo. Erinnya Mateeka Eric nga nsinzidde ku Mugezi Secondary School Ekisubi. Omulamwa gwe tuliko olwaleero mu Kavubuka Mpaga era nga tusinziira ku biki ebyonoonya abavubuka okusingira ddala abayizi okulaba nga basiiwuusa empisa zaabwe era nga mu bimu bye ŋŋenda okwogerako wammanga wano bye bimu ebiviiriddeko abavubuka okusiiwuuka empisa. Ŋŋenda kuteeka nnyo essira ku bayizi n'abavubuka okusingira ddala nga ensonga esooka abavubuka banywa ebitamiiza ng'ebyo biviirako omuvubuka okwonoona omutwe oli n'asanga embuzi agiyita mukazi n'asanga ente agiyita mukazi ogenda okwesanga ng'agikutte kati so nga bambi agiraba ng'omukazi naye nga ekiviiriddeko ekyo kunywa bitamiiza ng'enjaga marijwana
abasinga obungi mubimanyi babyogerako mu masomero eyo mu classes gye musomera. Ensonga eddako y'abayizi kulwana n'abasomesa. Abayizi ensangi zino waliwo essomero linalimu nga omuyizi yalwana n'omusomesa lwakuba yalina ekiwago, ate n'abayizi banne kwegamba baali bamuwa nga bamuwaga nnyo, n'ensonga emu okubawagaawaga kwegamba kimuviirako n'abeera kiwalaŋŋaŋŋa nga ne bazadde be tabatya, nga bw'atuuka ku musomesa amulabanga mukulu munne kwegamba ng'alabanga n'omusomesa omu omusomesa yamugamba bambi fuluma ozereeti beera wabweru okonkona oluggi oyingire. Oli yajjamu musipi gwe n'akuba bulungi omusomesa we, abayizi bonna bwe baafuluma n'aggaawo oluggi n'amukuba n'afuluma n'agenda. Kwegamba ensonga bwetyo abayizi abasinga ensangi zino kwegamba balabanga abasomesa abali ku myaka gye gimu nabo. Ensonga endala y'abayizi kwegamba okwegomba ennyo. Abayizi ensangi zino beegomba nnyo ne batuukira n'okubeera nga babba ebintu bya bannaabwe, era ng'eyo ensonga mu masomero abayizi abasinga babagoba lwa bubbi, naye ng'ekiviirako bambi kwegomba. Wabeera nga tasobola kyetuusaako, at least yeegomba ate oluvaamu nabba bubbi, at least saba naye ate tobba. Ensonga eddako y'abayizi ku abazadde baabwe okubatwalanga abaana kwegamba abatakoonwako. Omuzadde alina abaana bana, asooka omwana wange ow'obuwala, omwana wange ow'obulenzi n'asembayo kwegamba alabanga abaana be batalina kukoonako. Gamba n'abazadde abamu be baviirako n'ensonga eyo, n'atuma omwana w'obuwala eri abasajja, abamukwana. Kwegamba ensonga ng'eyo yeereteddeyo abavubuka n'abayizi okusiiwuka empisa zaabwe. Eyanzizza nnyo ku lwa WHCD ne Bukedde TV okumpa olukisa okwogerako mu maaso ga kamera yange. Okay, thank you so much Eric. Tuwadde ensonga ze ziviirako abayizi okubeera nga basiiwuka empisa, yadde nga akadde kamulidde n'atatubuulira butya bwe tuyinza okubeera nga twekolamu omulimu ng'abayizi ne tusobola okubeera nga twetereza. So bawonayibozi abaddako akadde mu kamanaging eddakiika 3 osobola okuba nga otubuulidde naki kye tuyinza okukola ng'abayizi okwetereza. Nga tugenda kubeera nga tuwumulamuko mu kadakiika kano producer wange olunaku olwaleero antegeezezza nti akadde kabika nga katukutte. Muzikirize tuwumulemu okwo, wabula tugenda kukomawo ne Savio, Caleb ne Betty betefutefu okutuwa nabo endowooza zaabwe ku biki bye balowooza ku mulamwa gw'olunaku olwaleero. So tozisubwa endowooza zaabwe, wekumire ku Bukedde TV nga tukomawo. Thank you.